Abakazi mwe musinga abasajja amagezi. Abasajja babasinga kukola sente na mirimu mizito. Kankiddemu, temukiwulidde. Abakazi mwe musinga abasajja amagezi. Abasajja babasinga kukola mirimu mizito na kukola sente, naye amagezi g'omukyala ge gazimba ennyumba, ge ganoonya amasomero g'abaana. Amagezi g'abakyala ge gakola amaka amalungi mu maaso, n'osanga nga famire yategeka famire yonna. Okutegeka aba mukazi. Bayibuli kyeva egamba nti omukazi ow'amagezi azimba ennyumba ye, ate omusirusiru ajabya ye kennyini n'emikono gye. Ndowooza olunyiri olusooka mu Ngero sula ya 14, Proverbs chapter 14 verse 1. Omukazi ow'amagezi azimba ennyumba ye, ate omusirusiru ajabya ye kennyini n'emikono gye. Omusajja bw'anoonya sente, ayagala omuntu azoorganizinga. Omusajja ne bw'aba alina sente ng'akeedi zonna zize, nga talina mukazi, otuuka ewaka nga fork yokka teriiwo. Tewabawo fork, tewabawo kijiiko, tewabawo. Kwegamba omukazi yalina amagezi agateekateeka future. Omusajja ali aggressive, just amanyi okugenda n'ayigga, naye byayigga ani abifumba n'abitereeza?